ou pas ça? Résume-moi un peu. Thank you.
budu budu kumi nundi evidi singa yenyigira muguno enzo genda kugokusatu buliomuwali amaso kulutimbe esawa yona etimu zijja esawa na saba sajja kabaka na ye ayingirao ate ye you
kulembeddwa mu edakiikire mu yoka olwonno bawukulemu ez'amasaza era ripooti yagireeta mu mwaka guno mpoza egova afeago naye kupiira guno kwali omukyala
chama nebe ditingale jibabi tuwale yonge liku mpikuta ambika Sajo Matias.